Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform afudde n'ayogera nti ye nga Bobi Wine tasobola kulemesa mwana we kubeera ekyo kyayagala kubeera mu bulamu bwe. Tasobola kulemesa mwana we bw'aba asazeewo okubeera omuyimbi agenda kumusapotinga n'okumuguidinga. Bw'aba asazeewo okubeera DJ, bw'aba asazeewo okubeera omusawo, omwana kye ekyo ky'aba ayagadde mu bulamu. Wabula agamba tasobola kumulemesa era agamba nti abaana be bali free okuchuzinga career yaabwe, okuchuzinga ekyo kye baagala okubeera mu bulamu. Over the weekend, Solomon Kampala mutabani wa Bobi Wine ne muwala we Shalom Namagembe balabikiddeko wali eri ku The Buzz Teens Award. Babadde wali ku The Buzz Teens Award nga zigenda mu maaso over the weekend. Era Solomon Kampala yawangudde award ya The Buzz ya Fashion Star of the Year. Yakubye Spice Diana, Lydia Jasmine ne Fik Famaica mu category eyo. Era award yasobodde kubanga agitwala ya The Buzz Teens Award ya Fashion Star of the Year. Wabula nga bali ku The Buzz Teens Award, muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe yayimbye oluyimba lwa Bobi Wine olwa By Far. Nga wekimanyi nti Bobi Wine y'omu ku basajja abakola intros ez'etabu, y'omu ku basajja abali creative, y'omu ku basajja abalina intros ez'amaanyi mu nnyimba zaabwe. Wabula muwala we abantu babadde surprised okuwulira Shalom muwala wa Bobi Wine ng'akubye intro nga tatawo bwe yagiyimba mu luyimba lwe olwa By Far. Intro Bobi Wine nga we yagikuba wali ne muwala we yasobodde kubanga agiyimba, abantu ne beewuunya ne bagamba nti omwana ono ayinza okukasuka raga nga tatawe. Wabula abamu ne balowooza nti Bobi Wine ayinza muwala we baba ayagala okubeera omuyimbi nga ye Bobi Wine ayinza okumulemesa, namugamba nti aa ebyokubeera omuyimbi kite. Wabula Bobi Wine yavudde n'ayogera nti abaana be bali free okuchuzinga career oba okuchuzinga ekyo kyaba ayagadde okubeera mu bulamu. Baba yagala okubeera omuyimbi, Bobi Wine agamba nti wali okumuguidinga n'okumusapotinga asobole okukola ekyo kyayagala mu ngeri ennungi. Ye Bobi Wine principal era agamba nti ye takiinako obuzibu. Omwana we baba yagala okubeera DJ agenda musapotinga, baba yagala okubeera omusawo agenda musapotinga, era bwe kirina okuba. Era Bobi Wine ye nga yagamba nti ng'akyali muto oba ng'akyakula bazadde be tata we yali ayagala abeere doctor. Bobi Wine agamba nti tata we muzeyi we yali ayagala abeere doctor na yeye yasalawo akasukerwaga. Mama we yali ayagala abeere lawyer naye Bobi Wine byonna yabiteka wabbali nasalawo akasukerwaga ayimbe. Ye Bobi Wine, so yesonga lwaki naye agamba nti tasobola kuteka abaana be ku limit, tasobola kulimitinga abaana be kukola ekyo kye baba bagadde okukola mu bulamu bwabwe. Wabula agamba nti aba agenda kuba supportinga. Ye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform The Buzz UG. Kwetu kyali gwatana baku subscribinga onyigene ukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nyo kye mukola kya maanyi.